Pikachu en Ubica. Owulidde nataddemu ssente nnyingi okuleeta abasirikale n'okuleeta embwa ezo zennyini ezigenda okukunga olusu. Omanyi ssente awo ze nataddewo? Olina gw'olinda. Wekugambye okunya kati gwe wekugambye ogenda kumbererawo oko
Ola tulabe ne yabye nteza nga yiza nokuba yabye ne bizizo. Ti ngwa ngwa ti akunte yange ti gwa nga bakuyita omubi. Kulabali nda ejalo kyo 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 mukwano ze yakibyera za kana ze nakitegedde dati gwe yabyente ekituufu nakitegedde ganye kankubuulire nno kineeno kitegeere olaba ebyembwa ebyabasirikale kugamba onsonyiwe bange tobiba ebyo byonna tebiriimu nze bitaddemu kukangakanga era nategereddewo nti ku bantu bakukina ekyalo nti muzeyi bbaji gwerikondo gwerimbiryaku mu kyalo kino Okimanyi abaganda balina enjogera egamba nti bwe tunaatya enzikiza emikolo tunagikola mu nnyumba mazirola bw'osobola ogikola mu nju nkulamba Linda ogenze n'oyogera ku mbwa n'oyogera ku poliisi n'oyogera ku banenge nkulamba Linda okutya kuno okusobola otwogeza ebyensimattu nkulamba Linda biki byotegeeza muli nkulamba Linda sinze yabyente